Go home, open up ne ku simu, obeerenga n'omwana wo ng'omutandikiza nga leero boyfriend yakulimbye eki, museke. Omwana ono ajja ku opening up. Naye muzadde munnange, sente ne bw'onoozigoba, unless ng'ogamba abaana wabavaako, kati focus eri ku sente. Bw'eba eri ku sente, awo muganda wange kivuge. Naye si kuwagira kugatta contract ku contract nga toli n'abaana, ate ng'ogamba b'ofiiririra baana. Baana yabalekera omuntu, naye ng'omuntu gwe yalekera abaana naye ali bibye, ne bakulaga obwana bwe bufaanana, abaana nga bali bulala. Abalala mugamba naye musabye ebifaananyi tebabibawa. Agamazima weegali nti wali olina obbaleka gye wabaleka, ogende obayiiyize. Naye kaakati bw'oba omaze obbayiiyiza ng'otegedde nti contract eweddeko, kubanga abasinga mugenda kuŋŋamba, "Fifi, tuli mu kiyumba, tetusobola kufuluma." Nti ekyo nzikiriza, sikiwakanya. Contract bweggwako, tosooka kuyingira contract ndala. Ddakeeka, ddakeeka muganda wange, ddakeeka. Otherwise ogenda kugenda okudda ewaka ng'obudde buyise. Ezo contract zogatta emu, bbiri, ssatu, kubanga the end of the day ogenda okumala okubyogera n'oŋŋamba, "Fifi, sente oba maama yazirya, biki biki." Kati n'ofiirwa ebintu bibiri: tofunye sente, ne connection y'abaana efudde, ne connection y'abaana neefa. Newebuuzayo kakati obulamu wali ogoba ki mu butuufu? At the end of the day, mukyala munnange, gwe omwana ow'obuwala ali mu kiyumba, gwe omwana ow'obuwala alina gy'oli, ogenda okutuula okubibalamu nga tebiriiyo. Maama we ali waka, wamulekera abaana, akugamba ne bwotadda contract gigattewo, olina kyeweerabidde nti maama wo yakukuza ggwe n'akuggyako engalo. Kati bali abaana bwali buvunaanyizibwa bwo. Maama waaba akukwatiddeko ate takuggyaako nnyo connection y'abaana. Ddako eka, mugambe, "Maama, omanyi kanzije mpumulemuuko nzire," kuba bali bamuyita jjajja in the first place. Jjajja gamuggwa, takyayinza kwegoba na mwana, takyayinza kutegeera bintu ku level yemu n'eyaffe. Kati omulembe guno oguliko kitegeera, muganda wange. So baganda bange mwenna, bakazi bannange, abaana benzaala, mbasaba, togatta contract ku contract ng'olina abaana. Bw'oba ng'olina contract ya myaka 2 gye baakuwa, funa boobika, fiirwa, mutte abantu abafedde ewammwe eriyo ne mubataagala, mubabike. Nkubuulira, unless ng'ogamba nti gwe ne emergency tebagikuwa, oba olina okuba nga either wamuintroducingira omuntu gw'alabanga mother figure ebyaddala, nga si byakuwoza abaana bange bwe bamulabanga maama, nga ddala ddala alina mother figure mu maaso g'omwana wo, nga omwana amutya n'omutya, aminako that respect, ng'omwana ati amanya amanya nti baatusuulayo kuba maama ye talina kyakukola. You people are losing everything, are losing everything. Okitegeera? You people are losing everything, omuli ssente, omuli amaanyi, ate n'ekyobugagga ekisinga abaana. Kuba okoze nnyo, amaanyi gagenze, ozikoze, baziridde, ate n'omwana omuluzinze. Omukazi yankabidde, "Fifi, yogerako n'omwana wange, omwana nze mbadde nsasula nga eza viddi, omwana nze." Kati kwegamba n'omwana akuze ali mu senior 6 akooye maama we, ng'obulwa ne w'omutandikira. Awoza kimu, baŋŋamba wansuulawo, naye nze nkuweeredde. Ebyo tabiraba. Gwe akugamba obuvunaanyizibwa bwo. Other people occupied mind y'omwana wo. Mbabuulira baganda bange, bw'oba olina omwana, contract yingiranga ya mwaka mwaka. Bw'oba omanyi ogenda mu nzina, ensi ezisaba empapula ezo, ensi ennene, nga tomanyi ddi lw'oyinza kudda, before you go, kubanga kino tekigwanga accident, ojja opulaninga obulamu bwo. Funa omuntu ali mother figure oba father figure, omuyingize mu bulamu bw'omwana. Bw'aba mwana wa bulenzi, bw'aba wa bulenzi, muintroducingeko father figure, ng'era akimanyi nti oyo daddy bw'ayogera oba uncle siddamu. Oyo mwana aba safe mu ngalo z'oyo omuntu. Kati gwe olina kubeera ku case y'ono omuntu. "Munnange, nfisiza yakadde, yogerako naye." Naye nga naye bw'oyogera naye kikola amakulu. Ate era ne bwe bamukuloopera emisango ng'oli distance, abazadde abasinga mukola ensobi. You're far from your kids. Bwe babaloopera emisango, mujja ku masimu kutandika kuvuma baana mwe mwe mwe. Aa, muwe okutu, muwulirizeko, kubanga ayinza okuba teyawuliriziddwa. Bw'omala omuwuliriza omugambe, naye munnange kino mbadde ŋŋamba kiri bwe kiti ne bwe kiti, nze nno mbadde ŋŋamba kiri kiri bwe kiti, kale kino kyusaamu wano, batunuulire, sirika nga bwe nzija nga bwe ntereza ebintu ojje gye ndi. Omwana omukuumireko eyo peesi, naye kigenda kukuluma muganda wange ng'otutte obudde olabirire omwana we abeerewo, otutte obudde olabirire famire, okomewo ng'ate you lost connection with the babies. Abaali abaana nga bafuuka bakulu banno naye nga tebakuliiko, kubanga ffenna kyetukolerera kyetusaba Mukama kutuwangaza tukolagane n'abaana baffe bulungi. Nze nina abantu bendaba nga bakolagana n'abaana babe nengamba, oh God, I can't wait okubeera ku same pace like this with my babies. Okitegeera? Nkwegayiridde, ogenda mu kiyumba, woba olina chance sayininga omwaka ogumu, sayininga omwaka, bwodda eka nobeerawoko n'abaana era obatuuze obagambe, mbe nali njagala tubeere nabyo, nali njagala tubeere n'akayumba kaffe, nti ye mami, naye kati kapoloti nakaguze, ate siyina mulimu genda kumpa ssente kuzimbamu, nze nno mbadde nseesa mukkirize nzireyo nkoleyooko ebbanga. Bwe si kugamba nti obasaba lukusa, wabula obateeka mu mbeera nti we communicate. Abo abaana, they will communicate to you in a good way, bajja kukubuulira buli kintu ng'olinga ali ku ground, ng'olinga ali ku ground, era you will not lose a lot of things. Naye bwe mutasomese baana mwene ensi gye tulimu ey'emifumbi, bwe muta opening up n'abaana mwene ensi gye tulimu ey'okugobaŋŋana, tugenda kugakaaba ffe, naddala abazadde abaana ab'obuwala, tugenda kugakaabanga nga bwe tugakumba n'emagombe temuliwummulayo. Ono agambe, Fifi, some stories are not suitable for kids. Naawe tonazaala, njagala kwogera n'abazadde. Gwe tonazaala, okyali mu malala, tonazaala, okyali mu malala. Twogera ku baana bemuleka mu bantu. Omuntu akwata TikTok eyewaffe waka n'agibikula, etandikira mu komanina wolololo. Omwana ow'omulembe guno buli kintu yogera naye, ekyo nkubuulira. Abaana ab'omulembe guno abamu, they know more than what you parents know. Ekyo nkikubuulira out of experience. Nze ndi counselor, njogera n'abaana, njogera n'abakyala, njogera n'abasajja. Abaana be tulina ab'omulembe guno, abaana bamanyi nnyo n'okusinga kye mumanyi. First of all, babasinga okumanya technology, oba oyagala oba toyagala, bamubasinga. Oyo katemba gw'olimu muteeke wabbali. Omwana wo amanyi a lot more than what you think, so the earlier okumuteminga down abeere nga abimanyi, naye nga biriko caution ti mama ye mama yaŋŋamba kino, kiri bwe kiti, nti era bw'anaakisanga ajja kumanya bw'akiyitamu. Gw'osaagamu naawe, gwe ebyo byoyogera osaagamu, onyumyamu mboozi. Bwe mutayanguyire kutaasa baana, tugenda gakaaba. Mwe abalina abaana ab'obuwala, bwe mutabagambe nti nno mu nsi ey'okuwakanyizibwa n'okumanyiribwa oyimiriranga, bagenda era kubajooga mpaka bagakaabe, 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 bagakole batya, nga mu nsi kye basigaliza kukaaba. Naye nkugambye, ensi terina gwekwatirwa kisa. Muweerere abaana. Omwana ajja kwawula, omwana ajja kumanya ensonga nti eno tamu bw'ebeera bweti, wano mpitawo, kino bwe kibeera bwe kiti, nja kukaaba mu nsituka ate era neeyongereyo. Create time for your children. Mu creating obudde, wadde munonda ssente, at the end of the day ssente bw'ozikolera, bw'onodda ng'okoze loss oba damage zo, era ssente zigenda kukumenya, era zigenda kukumenya muganda wange, zigenda kukumenya. So byebyo ebyange. Gwe kyoba omanya kiri kimu nti omwana wo mugezi n'okusinga bw'otegeera, omwana wo amanyi okusinga bw'omanyi. It's better you open up n'omugamba amazima nti munnange boyfriend, nti bw'onookisussa wano olwo lubuto, nti ate nze munnange olubuto bwe ndufuna, bwe nalufuna bangobaka, musajja n'okundabira teyandabira, nti ye kati naawe weeyolekedde okuyingira bino ebizibu, nti ye abasajja badduka obuvunaanyizibwa, nti ye abasajja nti n'abakazi, nti omwana abe ng'amanyi n'obulwadde gye buli, nti ye